Bannange, surprise zino si nnyangu. Nkankana, ntuuyana, nze nnaku egamba I'm so nervous. Tulina gwe tulinze wano okusurprisinga. He's a celebrity. Kwegamba tumunoonyereza, tumunoonyereza olunaku lwonna ne tumanya nti olunaku lwe wagenda okumala akadde somehow akawanvumu ng'agenda kuperforminga wano Garuga Country Resort, ng'agenda yimba ku mukolo guno. Muswadde, temugenda mugamba, kuba guno omukolo gwendiko kuliko abayimbi abasajja balinga bana, so there is no way bwe mujja omumanya. Just in case you're watching this video and you're at the same function, naye bane obunkenke bunzita. Tavaayo, amaze oyimba, tumulinze wano mu kkubo wafulumira, tavaayo. Leero tukurashinze mukolo gw'abandi, naye bannange obunkenke bunzita. Naye nga bannaye, kansuubire nti ebirabo byange mubitegese, 'cause my birthday is loading. It's next week, 20th Jan. I hope you've not forgotten. Bekikwatako, ndoza ebirabo byange mubitegese bulungi nnyo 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 nnyo. I hope mubitegese bulungi. So hello, fine, how are you? You're smart. Ah, ana banyumye, baana banyumye baabo in white.